Omulungi atuwuliriza era atulaba yonna gy'osinziira nkulamusizzaako n'enkwaniriza ku mukutu gwaffe guno ogumanyiddwa nga Wolokoso Extra No Stress mu UG. Tusinziira Kampala, Uganda, ne tulyoka tubuna ensi yonna nga tweyama okuleeta amawulire agakwata ku mbeera ebeeguddewo ku bantu ab'enjawulo. Era nga olunaku olwaleero nja kwogera mu mbeera eno ey'obukkakkamu olw'eggulire lino lyenzize nalyo eritali lya ssanyu wabula ery'amaziga, ennaku n'ekikangabwa eky'amaanyi. Wano w'ompulirira era embeera eyo gy'olaba ge maka g'omwami omusajja wa Kabaka amanyiddwa nga Oweekitiibwa Francis Lubowa Anthony oba Anthony mu bitundu by'Ensambya mu zooni emanyiddwa nga Kamwanyi zooni. Wano we tusinzidde olunaku olwaleero kwe kuliraana essundiro ly'amafuta erimanyiddwa nga Total era okuliraana ekitebe ky'Amerika mu ggwanga Uganda mu lufuutifuuti ky'oyinza okuyita embase ya Amerika mu ggwanga Uganda wano Ensambya ku luguudo oludda e Gaba. Olwaleero nkuleetedde embeera gy'olaba awo ey'abantu nga bakkakkamu ya kimpowooze, oyinza okugamba nti embeera ya kinnyikaggobe. Amawulire ag'ennaku agaliwo ge g'omuwala amanyiddwa nga Naggirinnya Maria nga kati mugenzi. Naggirinnya Maria oyogerwako muwala w'omwami munnabyabufuzi Oweekitiibwa Francis Lubowa Anthony era nga musajja wa Kabaka. Naggirinnya Maria aweza emyaka 28 egy'obukulu era nga abadde akolera mu kitongole eky'obwannakyewa ekimanyiddwa nga SEED mu bulambalamba ekiggwaayo Community Integrated Development Initiative, era nga ekitongole kino kisimba amakanda wali mu bitundu by'e Muyenga, Tank Hill Road we wali head office zaabwe era nga Maria wano wabadde akolera. Naggirinnya Maria yawambibwa ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana omwaka 2019 olunaku lwali lwakusatu essaawa 5 nga zikunukkiriza 5 ez'ekiro bwe yali akomyewo okuva ku mulimu wali waakolera, era nga bwe yatuuka ewaka ku ssaawa zino yakuba eŋŋombe aggulirwe eggeeti ayingire apaakinge adde ewaka, wabula abasajja abatannamanyikibwa bakyala kimpadde ne bamuwamba ne bamukaka mu mmotoka eno, emmotoka ye yennyini ey'ekika kya Spasio nga njeru mu langi. Bwe baamukaka mu mutto gw'emabega ne bamuvuga okumutwala mu kifo ekitaamanyikibwa n'okutuusa olunaku olwaleero. Era ab'eŋŋanda, abako n'ab'emikwano n'abantu ab'enjawulo baavaayo ne batandika okulanga okubula kwa Naggirinnya Maria nga bayita ku mikutu egy'enjawulo. Bo ab'oku ofiisi waakolera e Muyenga wali ku SEED baateekawo ebipande nga kuliko ekifaananyi kye nga bannyonnyola nti abuze. Nasabye Katonda n'endowooza Katonda mpulira ne mugamba Katonda yekuuma omwana wange bamuwambye. Ate bo emikwano egy'enjawulo ne givaayo jjo ne gisitandika okulangira ku mukutu gwa Facebook n'emikutu emirala. Awo nno bazadde be, taata we ne bakozi banne ne balumba poliisi
nayo netandika omuyiggo nga banoonya omukyalo ono, era nga ye omwami we ye yayita ku mukutu ogwa Facebook n'ateekayo obubaka obugamba Maria nkunyonyodde yawambibwa 28 ogw'omunaana essaawa 5 nga zikunukiriza 5 kitundu ez'ekiro. Ye omwami we amanyiddwa nga Edgar Gateni. Edgar n'ateekayo obubaka ssaawa 7 ne dakiika 42 ez'emisana enkeera ekiro kye yawambibwa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omunaana. Era ng'obubaka bwa Edgar busoma, "My wife was kidnapped yesterday and whoever has information leading to where she is, please get in touch with me." N'ateekayo ekifaananyi ne company n'ennamba z'essimu kwe bayinza omumufunira. Obubaka buno ng'ategeeza nti mukyala wange yawambiddwa era yenna alina amawulire agakwata ku kubula kwe oba okuwambibwa kwe, bambi noonya oba kwatagana nange nsobole okuba nga nnyambibwa. Awo omulambo gwa Maria gwazuuliddwa mu bitundu by'emukono mu ggombolola y'ennama mu kisaka oba mu kyererezi oba mu kibangirizi awatali muntu awatali nnyumba nga wajjudde ensiko n'emiti n'ennimiro ez'abantu ab'enjawulo. Omulambo guno gwazuuliddwa abantu ba bulijjo ababadde bali ku byabwe, wabula poliisi bwe yategeezeddwako nejja, era awo wennyini mu bitundu bye bimu ne bazuulawo n'omulambo gw'omusajja ateeberezebwa okuba nti ye yabadde avuga Maria mu mmotoka ya Maria. Era wano poliisi yasazeeko ekifo n'ekizingako n'etandika ogwayo nkuzaayoko emabega katini nnyo. Maria yawambibwa n'emmotoka ye ey'ekika kya Spatio era nga nayo ebadde enoonyezebwa. Emmotoka yazuuliddwa mu bitundu by'e Nateete mu zooni emanyiddwa nga Kigagga zooni, era nga nayo abatuuze bamaze kwekubirira nduulu nga bagamba nti emmotoka eno epaakinze wano ebbanga erigenda eriwerako ddala yaani, tegibwawo teri agiceekingako okuva lwe yapaakingibwa. Era nakyo ne kizuulibwa nti emmotoka ya Maria. Spatio nga njeru mu langi, UBA 570V. Nga nkugjeeyo eyo kankuzeeko ku mwana wattu ono omugenzi bambi Naggirinya Maria. Saba Omukama omwoyo gwo agulamuze ekisa, ebyakusobako byonna abikusonyiwe byonna. Saba Mukama Katonda awe Naggirinya Maria ekiwummulo eky'emirembe, amwasize n'ekitangaala eky'olubeerera. Naggirinya Maria yafiiridde ku myaka 28 egy'obuto. Naggirinya Maria ono waafiiridde nga bambi mufumbo, era nga Naggirinya Maria yagattibwa omwaka gwa 2018 era nga yagattibwa wali mu ekereziya ensambya emanyiddwa nga St. Peters okuliraana eddwaliro ly'ensambya. Era omukolo gwali mulungi nnyo, okwali abayimbi ab'enjawulo nga Jostede abaasanyusa abantu n'abayimbi abalala baali bangi nnyo. Era mwami wa Maria Ssemwandu kati Edgar Gateni atali mu ggwanga ali bwaweeru w'eggwanga. Embaga bweggwa ne bakuba ebirayiro. Omwami yateekayo obubaka ng'ennaku z'omwezi 18 omwaka gwa 2018 omwezi ogwa Oktoba essaawa emu ng'eyiseeko eddakiika 18 n'agamba nti 1,000 hours bells rang, 11:30 vows were exchanged, for better for worse, for richness for poorer, in sickness and in good health, until death do us apart. I promise to be true to you, my one and only love of my life. I would like to take this opportunity
and thank everyone who came along to attend this beautiful ceremony. May the good Lord bless you. And to you, my friend, Josta the Blackman, thanks for attending my wedding ceremony. Omwami bwe bubaka bwe yateekayo nga ayoza mukyala we nga yebaza emikwano olw'embeera eyo gye yali atuuseeko. Era okwongera okutegeeza okusinziira ku mawulire genzije mu nsonda enneekusifu, omugenzi Maria abadde amaze emyaka egisoba mu 5 nga ali ne munywanyi we Edgar Gateni, era nga bano basooka kubeera ba mukwano okumala emyaka 3 n'ogwokuna ne bagutambuza, mu gwokutaano bonna ne bakkaanya okugenda buli omu okumanya bazadde ba munne, era nga courtship oba dating mu lulimi olufuutifuuti bano baagimalamu emyaka 5 egyekutte ekitole. Era nga mwana mulenzi Edgar atali mu ggwanga Uganda, era tetujja kutegeeza ggwanga lyalimu, amawulire gano ag'ennaku gye gamusanze ag'okufiirwa mukyala we omulungi amanyiddwa nga Naggirinnya Maria. Kyannaku nnyo, kitalo nnyo ddala. Omukolo ogw'amaziga, omukolo ogw'okunyolwa tubadde tuli awo. Oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga n'ajja okukungubaga n'okusaasira abafamire oba ab'enju y'oweekitiibwa Francis Lubowa Anthony. Era nga bw'olaba awo mu bifaananyi Katikkiro ng'atuuka n'abakuumi be ng'ava mu mmotoka awo, atwaliddwa straight eri okulaba nga alaba taata afiiriddwa muwala we. Omwana tubadde naye mu mikolo gyonna gy'okuziika mwana kati asomye bulungi, talina wankabiriza busobozi nakisomye bulungi. Yasooka Namagunda, nava Namagunda najja Nsambya, ajja Nsambya n'agenda Buddo, avudde Buddo n'agenda e Makerere. Bintu ebyo byonna ebisomero abisomye bulungi. Avadde Makerere yasomera ku scholarship. Wabaddewo era oweekitiibwa Honorable Alan Sewanyana ng'ono ye mubaka w'essaza oba constituency ya Makindye West mu lukiiko olumanyiddwa nga National Assembly oba Parliament y'eggwanga Uganda. Wabaddewo oweekitiibwa Frederick Ruhindi n'ab'ebitiibwa abalala bangi. Era nganya essaawa eno yennyini nsooke nkuwe taata owulire taata ayogera ki mu mbeera eno ey'amaziga n'okunyolwa okuviibwako muwala we Naggirinnya Maria. Mufaana bwe buti kubanga senga temwavaayo kwogera ku butemu buno, omwana yalibuze n'okubula completely, naye omwana mwamuzudde mwabannamawulire. Era yasoose okumbula nti omwana yafudde abadde munnamawulire. Taata oyogedde ku butakwatagana wakati w'ebitongole by'okwerinda engeri gye bikuyisizaamu, kyabadde kitya? Bwe natuuse okugenda okundaga ebifaananyi ebifaananyi ebikubwa ebiri ku poliisi e Katwe tebikwatagana na bifaananyi biri odi Kampala. Era bakoma nga bagamba nti kati genda ate odi Kampala tulabe bwekola. Kati kitegeeza tewaliwo coordination. So nga mu butuufu ndowooza ssente zino zonna zaali bali zicoordinatinga, ng'emu kyeraba nga tekyakifuna ng'ekiweereza eri ebeere ng'enoonya ekyeyongerako. Naye bakugamba gwe gwoba ogenda neetooloola ekibuga kino nga bantagaza vano ddayo gy'ova, genda ddayo gy'ova, genda egindi. Ebintu ebyo nendowooza ti ddala coordination teriiwo. Era ekyeraliikiriza nti bwe kiba bwe kityo
abamenyi b'amateeka kyebava batucakaliramu kubanga bamanyi nti poliisi terina coordination mu operations zaayo. Yinza okuba nga kisoundinga bubi naye nga kyekyo kituufu aba bulijjo tugendayo kubanga bo abakulu bayinza kuba batino coordination gyeri naye ffe abagenzeyo ng'abantu babulijjo tetusangayo coordination eriyo. Mulina puroguramu yonna gye mwakozeewo eneegobererwa mu kwerekera muganda waffe? Amawulire twagagafuna tulina okutula ne bannange nabo Buganda tulabe tufunye ebintu ebyo kakasa obudde bulagenda okutuuka ekiro nga tubikoze. Olwaleero waliwo okusaba kuno okutegekeddwa era abasazi bajja kujja basome abakungi bajja kujja basome. Kamba bule n'enkya mujja kunfuna kamawulire ag'enkya kubanga nina okutuula nze ndi wasiga naye simala gasalawo mala kwogera ne bazzukulu bange bwe banaasalawo. Oyo ye taata azaala omugenzi Nagirinya Maria, omuwala eyawambiddwa abatamanya ŋŋamba bakyala kimpadde paka na kati poliisi beeri mu kunoonya beetannaba kubanga ezuula. Baamuwamba ne bamubuzaawo ne bamutta ne bakwata omulambo gwe ne gusuulibwa mu bitundu by'e Mukono mu ggombolola y'e Nama. Era essaawa eno yennyini kankuwe ow'ekitiibwa Frederick Ruhindi ng'ono ali ku kakiiko akakola omulimu gw'okunoonyereza ku by'ettaka mu ggwanga Uganda, akakulirwa ow'ekitiibwa omulamuzi amanyiddwa nga Catherine Bamugemereire. Kankuwe ow'ekitiibwa Frederick Ruhindi omuwulire mu bigambo bye. Ono Francis Lubowa muganda wange abakulu bonna twakola wamu mu KCCA twembi twali councillors mu KCCA. So kitalo nnyo kitalo ddala okulira nti okulaba nti omwana we afudde, mwana muto abadde amaze okuwasibwa baawe taliiwo alibwera akola abayimiridde mwenna wakati tubasaba mufune wamutuula abadde bamaze okufumiriganwa tebanaba kuzaala. So olaba nti kibi nnyo, kibi ddala. Era security tugitwale nga ya buli omu kubanga oluusi ekintu kino bwe kibaawo nga kino wabeerawo ogamba government police naye ffenna tubeere security conscious. Security ebeere ya buli muntu mu byalo byaffe wobeera wennyini obeere your own guard and everybody should be each other's keeper so that buli muntu muliraanwa akubeereremu naawe obeereremu muliraanwa n'abasecurity ne bamwe bagira tunyweze security y'eggwanga mu ngeri eyo. Kyokka kyekigere ekyo no Francis mukwano gwange ddala ddala twakola wamu nnyo mu KCCA era bwe nkiwulidde ngambye nti kantuukeyo basaasire. Oyo ye weekitiibwa Frederick Ruhindi omuwulidde ne byatottola ne byayogedde ku mbeera eno. Sigenda kulwisaayo, kankuwe ow'ekitiibwa omubaka wa Makindye West Honorable Alan Sewanyana nga area MP kubanga Nsambya egwa mu constituency ye ate yavuganyaako gye buvuddeko ne taata ono. Kamukuwe owulire ebigambo bye kyayogera. Numirwa wamu ne bannayuganda bonna olw'okuba nti embeera eriwo mu ggwanga kati ennaku zino ey'ekiwamba abantu wamu n'okutta abantu ba Uganda. Kiraga nti waliwo okulagayo okw'amaanyi ennaku zino naddala mu bukuumi mu ggwanga Uganda
nti abantu battibwa nga basoose kuwambibwa nga basoose kulaalikibwa naye era gavumenti eremeddwa okufuna baani abo abeenyigidde mu mulimu ogwo ogw'okutta abantu nga basoose kuwambibwa. N'olw'ensonga eyo tugamba buli gwe kikwatako minisita wa security mu ggwanga ensonga zino zirambulule bulungi era zirondoole. Njagala okutwala omukisa guno okusasira mukwano gwange Mwami Lubowa ow'eggombolola yaffe Mituba 3 olw'okufiirwa muwala we Nagirinya, naye ate era n'okusaba gavumenti okusobola okuwa obukuumi eri bannayuganda bonna nti guno si gwe mulundi ogusoose okuba nti nno bawamba abantu mu Uganda. Omwaka guno gwokka abawambiddwa ne battibwa babadde bayitirivu ate era n'oguwedde bwe kityo bwe kyali. So tulowooza nti gavumenti yalibadde ekiteekerako ddala emphasis naddala kino ekyokulaba nti abantu baffe abawambiddwa ate ne basooka balaalikibwa famire zaabwe ne zitiisibwatiisibwa gavumenti efuna abantu abo, kubanga bwe kinaatambula bwe kiti kigenda kiranda paka ku bantu Saalumanya ne Naalumanya. Nagirinya tabadde munnabyabufuzi nti oba oliawo byabufuzi bye byamuwambisizza ate nattibwa. Tabadde mu bizinensi zino ezaffe ez'abasuubuzi abaliko embiranye mu kibuga Kampala, abadde mu kibiina ebimu ku biyamba abantu abaasirira abantu, ekikulaga nti ebibiina buli omu bye yeegombesa abantu nga babirimu buli omu abyagaliza nga byakolera. N'olw'ensonga eyo okuwambibwa kwe tetusobola kutwala ng'ekyokusaaga, ng'ekyokutunuulira obutunuulizi, era ku lunaku lw'okubiri Paalamenti y'eggwanga ngenda kugisaba ng'omubaka akiikirira Makindye West, kubanga omwana ono mwazaalwa era ffe tukosebwa nnyo naddala mwazaalwa. Minisita alina okutunnyonnyola nawa we bagenda okutandikira oba wa we batuuse mu kunoonyereza abatemu abasse Nagirinya. Nagirinya wumula mirembe. Kulikayo omulungi atuwuliriza ku Wolokoso Extra No Stress Ibra K Mukasa ge mannya gange, era nga tutunuulira okufa kw'omuwala mwannyinaffe omulungi omugenzi kati Nagirinya Maria eyawambiddwa nattibwa. Kankuwe ow'ekitiibwa Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga ng'era naye abaddewo mu kukungubaga mu maka ga ow'ekitiibwa Francis Lubowa Anthony, taata w'omugenzi Nagirinya Maria. Ow'ekitiibwa Katikkiro yoyo mu bigambo bye. Munnaffe Francis Lubowa n'ab'enjuuyo n'ab'emikwano omwami wa Kabaka ono w'eggombolola eno abadde ayogera bwe twali wano ewa Dr. Mukwaya ne mugamba simanyi ngeri yakumusaasira. Mwana wa myaka 28 kakati oba kati ngambe ekyate oli Bridget yalwala akabanga ne bamujjanjaba, naye ono Maria ate bwe bakuze n'oli ye talwadde tebamujjanjabi bamutemudde. Kale ekigambo simanyi kyenyinza kugamba mwami Lubowa. N'omwana oli Bena eyabadde naye ne bamukwakulako, kizibu okufuna ebigambo by'oyinza okubuulira abantu ng'abo ne bibazza emmeeme. Ensi eri mu kwebuuza, ennaku zino ebibuuzo biringa 3. Abatta abantu balina kigendererwa ki? Buli lukedde tuwulira abantu be batta. Kiki ekigendererwa? Abantu bulijjo dde ekibuuzo ekyo bakimbuuza. Ekibuuzo ekyokubiri abantu babuuza nti ani afunamu mu ttemu lino? Wateekwa okuba waliwo omuntu afunamu. Abibaza atya? Nota Susan Magara, nota Maria Nagirinya, nota Joan Kagezi, nota abalala tebamanyiddwa na kumanyibwa. Ani afunamu?
ekyokusatu ebitongole ebiteekeddwa okunoonya abatemu biremeddwa oba ebitongole biremeddwa oba ebibuuzo ebyo nze mbiwulira buli gye ŋŋenda naye bigenda kuzaalira enseeno akabasa. Omwana wa myaka 27 amaze okusoma alina omulimo gwe yakafumbirwa amuse ayagala kuleeta kikangabwa mu nsi abantu batye oba alina byabanja biki byatasobola kwogera. Twalabye gwe bakomeredde emisumaali mu ngalo. Ebyo byabufuzi oba nabyo bipangirire. Ebyo byabufuzi oba bipangirire. Ebikolwa eby'obukambwe byongera kuzaala bukambwe era abonna abakirimu ate bamanye nti obukambwe nabo bujja kubayooleramu. Abantu batabuddwa n'obusungu bubakutte. Saasira nnyo omwami wa Kabaka ono, Mwami Lubowa ye mumyuka omwami w'eggombolola eno ey'e Makindye Lwesatu, mwami munnaffe. Kale tubadde tuteekwa okujja okumusaasirako ategeere nti nno tali yekka mu mbeera eno. Naye ssebo ekiwundu kizibu okuteebereza oba abantu bonna beekanze okutuuka ku kino ate olwo gwe azaala omwana ate omwana gw'okuzizzo ng'oli wekka wannyina w'omwana yafa dda 1994. Omwana akuze otuuse n'ofunira akaseko ku matama ate ne bamutemula mu ngeri ey'obukambwe bwenkanidde awo. Tusaba Katonda abagumye nga tuvuddeyo eyo kankuwe abantu ab'enjawulo owulire bye boogera ku kufa kwa mwannyinaffe omulungi Naggirinya Maria. Yonna okutwalira wamu firiddwa nnyo omwana abadde akyali omuto ennyo. N'olwekyo nga bwe mumanyi nti enduulu bwe zivuga eruuyi n'eruuyi buli muntu ajja okuzidduukirira. Ssebo nnyinimu mukadde munnaffe Anthony Francis Lubowa wamu n'ab'ennyumba yo era mwami wa Kabaka omumyuka w'eggombolola eno Makindye Mutubeesatu, ebiti ebirala byonna nga Rotarian, twagala okutuusa okusaasira. Kaseera kano kakwekwasa Mukama Katonda. Kaseera kano wakati muffe Kamalabyonna Mukuumaddamula ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga tukwaniriza wadde mu nnyaniriza gye tukwanirizamu ey'akaseera akazibu ennyo. Omwami wa Kabaka nze nnyini akutte akazindaalo Haji Ssemambo Musa Musoke awamu ne bannaffe abalala we bali bangi wano n'abatuuze bonna. Tetujja kubeera kuba ebigambo essaawa eno byonna kati ekiri ku bulimwa gw'omuntu ku maaso g'omuntu kya kitalo. Ebbanga si ddene, ennaku tezinaleeta nnyingi. Mukama waffe ow'ekitiibwa Dr. Ben Kiwanuka Mukwaya omwana waffe Mukama Katonda ng'amujjuludde ate nga bwe babadde noono yennyini Mukama Katonda gwajjuludde ng'ate ono yaziise munne. N'olwekyo olaba akaseera akazibu ennyo. Enfa ya Maria sigitegeera. Mu kuziika kw'omwana w'ekitiibwa Dr. Ben Kiwanuka lwe twasembayo kubeera naye. Kubanga era yali atudde bw'ati n'emmere n'emulema n'agiwa omwana gwe nali naye ne mugamba Maria
mpa ku kyokuleti ogwolya nangamba naye anti naawe olimba nnyo era nkutegedde nti onnengedde ne mugamba nedda mpa kakati n'akampeereza nga katono bwe kati ate nekawo omwana gwe nalwa Maria lwe nasembayo okumulaba essimu yaddamu okuvuga nti Maria bamukidnappings ekizzemu okujja emmotoka erabise ekizzemu okujja bandaze mulambo gwa Maria. Embeera zange zasembayo ne Maria yambikira tino waliwo kazini waffe afudde ate nga nali twali tuva kutambulamu naye yajja nampikinga ntubira ntambulamu nali ndi awo nansendinga message ku WhatsApp nangamba okimanyi kazini waffe wafudde namugamba nedda mbadde sikimanyi nangamba make it a point that you come obeerewo kubanga bwe nkumanyi totera kukola ki totera kwagala bintu byakujja mu bantu so I made it a point ti nina okujja era bwe yandaba ekiro nga ndi mulumbe nangamba oze ne mugamba nti no yenzize wakati awo the following day kwali kuziika naye saasobola kuziika naye nga bampa buli update eyaliwo kati nali nkyali awo ne bansendinga message dad nankubira essemu nangamba kimanyi mbuno Maria bamukutte ekiro kati nali sitegedde ne mugamba what awo kwe kudduka nenzija waneeno but the last moment I spent with Maria was that day when I was at the funeral. That was the last day I was with her. The only thing I heard is that she was kidnapped up to now when they've told us that Maria tatugamba ngako muntu yenna mutiisatiisa bulijjo abadde nga atambula bulungi n'agenda n'akomawo naye nga tacomplaining akako nti waliwo omuntu oba threatening oba okumutta oba nti ki paka luli we bamukwata ne tugetinga shocked as a family. Okay, all along abadde nga yeevugayika akati bwe twawulidde nti no bamukutte that's when even me I had nti abadde ne driver then I asked myself since when galina driver because she's been driving herself all along. Yeah. Abantu bawulidde ab'enjawulo buli omu ayogedde era nga embeera ya nnako mbeera ya kinnyika embeera ya maziga wabula nkikkaatiriza n'essaawa eno nti nsaba Omukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi agaziize omwana ono Kaburi abasiraamu bwe tugamba era nsaba amuwe ekitangaala eky'olubeerera era nsaba Omukama Katonda asaasire era asonyiwe Maria Naggirinnya ebyamusobako ku nsi byonna era n'ensaba Omukama Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe nga kyalubeerera ekitaggwaawo. Nga mpunzika nkujjukiza nti abantu bangi bawambiddwa ne battibwa, abamanyikiddwa n'abatamanyikiddwa, abava mu famire ez'abatutumufu n'abava mu famire ez'abasookerwako nganze. Abantu bangi bawambiddwa ne battibwa, abamu ku bo bawambibwa, ababawambye ne basaba essente titwagala obulindo bw'essente naye nno mwana wattu ne basigala ng'era balemera ku kyokubatta era ne babatta. Tusaasira omwoyo gw'omugenzi Susan Magala eyakattibwa gye buvuddeko wano era nga famire ye yagezaako kyamaanyi okununula mwana muwala ono mwannyinaffe ne bigaana baazuula mulambo oluvannyuma. N'abantu abalala bangi nnyo abawambiddwa ne battibwa, n'abamu battiddwa lujjudde nga tebawambiddwa nga battiddwa bwe baba basangiddwa wonna. Tusaba Omukama Katonda emyoyo gy'abagenzi bano bonna abattibwa mu maanyi wakati mu bulumi, tusaba Katonda abasonyiwe byabasobako era abawummuze mirembe. Nga mpunzika ntwala okusaasira eri abantu mwenna mu nsi muno abaviiriddwako abammwe mu ngeri etategeerekeka, mu ngeri etasanyusa, mu ngeri ekaabya, mu ngeri ey'ennyamiza, nga battiddwa mu butemu wakati, batugumbuddwa, bakubiddwa masasi, bawambiddwa ne battibwa, batemeddwa. Ibrahim Mukasa gemanya gange kulwa wolokoso extra no stress mu UG omukutu guno nsiibulira wano ngamba nti mubeere bulungi
mweraba. Nsaba abayina obukosefu mwenna Katonda abakwatireko mubeere nga mutereera. Abafunye ebizibu nsaba twekwate Katonda kubanga yatuwa ate yajjawo.